understanding, going around in the media, embarrassing people that may have not even committed these offenses. Because we also appreciate, my colleague said, talked of syndicated corruption. It is obvious that these cows are too powerful because they have godparents above. And we only know one godparent who is a permanent secretary. So I think that should be handled. Now, we have also had people ask questions that the ministers have gone around claiming to arrest, but we do not see anyone being produced in court. Can they maybe take a minute and explain, give us a narrative, a chronology of one officer that they arrested and the progress of the prosecution? Otherwise, we are disturbing the country, we are even wasting precious time, and we have been becoming more corrupt. The minister is corrupt, all of us are corrupt, because instead of doing the right thing at the right time, we are doing the right thing at the wrong time. Honorable, you are making a very grave accusation against minister. Oh, I withdraw. Okay. Thank you so much. Because if you had insisted that he's corrupt, I was going to tell people to arrest him and even tell the president to interdict him. in our new style of doing things. Thank you. Akachiko ka minister ya government ebitundu nga kakulembeddwa mu Minister Balamu n'amuddirira Honorable Namere babaddeko mu kachiko ka parliament akalondoola ensaasaanyayo ya ssente mu ministry eza wansi. Kakati wano we walagidde challenges bano Minister Balamu ne Honorable Namere ze bayitamu nti bababuuzizza ebibuuzo ne bababuuza tubalabyeko mukwata abantu okuva lwe batandika ndowooza nga olaba nti batandikira Mbale. Zonna video kweziri ku kyano tubadde tujja nga bwe tuzikola zonna abadde atugoberera. Kakati bwe babadde mu kakiiko ne bababuuza, akakiiko kabadde kakulembeddwamu Honorable Namboze MP w'Emukono. So eno gye twalabidde ebintu ebingi nnyo ne tusigala n'ebibuuzo ne tugamba enguzi enaasobola okuba nti eggwawo mu ggwanga, kubanga babuuzizza Minister Balamu ne bamugamba tukulaba otambudde buli wamu okwata abantu naye tetunalaba ku bantu abo nga mubaleeta mu kooti mubabuuza ebibuuzo mubasoye ebibuuzo oba nabo beewozeeko baliwo abantu abo. Of which buli omu kino ekibuuzo kyabadde alindirira ng'oba oli awo, naye kyaddaaki we batudde mu kakiiko kano baavuddeyo ne boogera oba oli awo engeri gye banyigizibwamu n'obuzibu bwe bayitamu, nti abantu abamu babakwatira mu makamera. Nja kuteekeraku ka video awo mu maaso awo olabe nti abantu abamu abasinga babakwatira mu kamera nga n'obujulizi weebuli, naye bafeesinga challenge nti bano abantu bwe babatuuse ku poliisi oba nga babakutte ate balinako abantu abalala abavaayo ne babajjayo. Okiraba. So ogenda okwesanga nti buno obuzibu bw'amaanyi nnyo mu ggwanga, nti kankubadde bagezaako okulwanyisa enguzi, naye ate enguzi tosobola kuggwawo. Bino bye twabadde twogerako ne mu video yayise nti oba oyagala omuti gukale togenda asookera ku matabi. Nti Honorable Namere ne Minister Balamu omulimu gwe bakola mulungi nti okulwanyisa enguzi, naye omuti saa zino omuti mukulu, nti oba oyagala omuti gukale guteme wansi, sooka oguve wansi oguteme emirandira zaagwo gugwe bulungi nga gusobola okukala bulungi. Naye bw'onaaguleka n'otemako amatabi ate ng'emirandira wansi zikyakutte, oba oli awo guyinza osigala nga gukyaloka nga tegusobola kufa. So kati ye challenge emu gye tufeesinga saawa zino nti Minister Balamu yes balikola omulimu omulungi, bavaa ne bakwata abo abali b'enguzi,
ne babakwata naye at the end nabo beewuunya bagenda okwesanga ng'abantu babatadde. So ogenda abantu ddala nti awo tewaliwo njawulo nti teriyo kigenda akyuka kubanga teriyo kintu kibi nga muntu abadde alya nguzi ne bamukwata ate n'akomawo, of which means we yakoma era wagenda otandikira nti teriyo kigenda akyuka nti katugeze luliba omuntu wabanga bamukute ng'alidde enguzi ne bamusiba oba ne bamukyajinga oba ne bamujja ku mulimo oba oliawo bano abalala basigadde nabo bayinza okutya naye saa zino ogamba nti gw'okutte ate bamala ne bamuta ate n'akomawo ku mulimo, of which tagenda akyusa mpisa ze ate of which tomanya abamutadde oba bibakamaabe. So katulabe video Minisita Balamu weyabadde nga ayogerako kweyensonga bamubuuzizza. Mukama, can you give me some engineers? A team comes from Kampala, take lab samples at 5 spots, bring to a laboratory, 0% of maram. And you'll see that case when it goes to court, they will say the man has no case, they will tell him go home, and the thuggery continue. Interdiction is 6 months. So the system of interdicting officers for 6 months, I don't think it will work. So what we are going to do, since you are the pack of local government. Aya, owulidde nti omusajja babakwata ate of which balina bagamba tukyanoonyekeza ku guno omusango for 6 months, of which teriyo kigenda akyuka kubanga olwedde bano abantu kyovulaba nti omuntu abeera mu bino ebintu ebyokulya ssente bino tabeera muntu omu, biba byakusaininga nti oli ssente bwe baba zivudde eri gye bazisainingidde zigenda okukka wansi eno olwedde nga ssente teziwera. So tabeera muntu omu ali mu ekyo ekintu ekyokulya enguzi. So wano Minisita Balamu ne Honorable Namere beetaagisira ddala obuyambi obw'amaanyi kubanga tosobola agamba nti kye bakola kirungi naye ku bantu abalala iti kibi. So omuntu owa wansi alaba nga Minisita Balamu ne Honorable Namere bye bakola birungi naye ate bano abalala bo baagala bafollowing mateeka, of which amateeka gabaddewo for all along naye nga tegakola. Okiraba nti omuntu owa wansi anyigirizibwa naye nga tolaba amateeka bwe gakola. So tunaabeera awo ddi nti bagoberere amateeka balondole kino kyali kitya wekiti nedda. Bano abantu beetaaga abakwata nga olaba nti Minisita Balamu abadde akola naye challenge gye tulina nti naawo Minisita Balamu be bakwata ate be bajjayo. Okiraba katweyongereyo ne video. I will propose to you very soon. Yeah, that's what I'm saying. We are going to change the law and we make simpler decision making. If court is failing us, if the prosecutors are failing us, let us do a disciplinary committee in a given district. You built, they gave you money to build 3 classrooms, you built 1. We do, Local Government Amendment Act. We put those things. We should hold meetings in the parishes or in the village where a crime has been committed. And we call a committee, we budgeted as government to build 3 classrooms. This money built 1, the other money is not accounted for. What do we do for him? Sir, did you do it? Did you receive the money? Yes. So what do you want us to do? Forgive me. No. No job. Go away. You have children, Honorable Bachireke, who have graduated. They are jobless because nobody knew them. Because nobody has connected them. Because they don't want to sleep with a service commission. They don't have 20 million to buy a job. So this district service commission is another problem. Another nightmare. Another nightmare. Okiraba nti akonye ku ky'abaana abali mu byalo nga tebalina mirimu naye nga olwedde basoma balina buli kimu naye nga okuyingira gavumenti si kyangu. So ekintu ekyo ndaba nti ekyokugamba nti baagala kuteekawo ko etteeka eddala nga lyabwe nga be bali controllinga nze eba eri oyo omuntu yenna ayagala okulwanisa obuli bw'enguzi corruption egwe mu ggwanga oba oliawo
ndaba nga kirungi kubanga Minisita Balamu ne Honorable Namere tubalabyeko emabegaawo basookera Mbale ne bagenda ababo baliwa kati wobo otunuulidde nti ne sente za gavumenti zennyini zibakozesezza mwaka akaseera amafuta ge boonoonye ate nga ne bakwata abo abali b'enguzi ate saa zino n'owulira nti bakwata be bajjayo mba ndaba nga abali mu kukolera obwereere so ze ndaba nga kiba beta we baba nga basobola okuteekawo amateeka nga basobola okwata bano nga benyini be bava ne baba questioninga ne bafuna ne baloya abali like abatali mu byanguzi not all sigambye nti bonna naye nafuna nga amateeka gabakolako nga bano benyini we basanga nti corruption bali asente tebakola kye bali nateekebwa kukola nze ngamba nti bano emirimu bandi bagifiirwa kubanga tebaagala akola ezo mirimo abaana gye bali abasoma obusawo naye nga okugenda okuyingira gavumenti si kyangu nga babeetagako sente nyingi abaana abasomesa gye bali basoma obusomesa naye nga okuyingira gavumenti si kyangu abantu balina skills nyingi naye nga baatula butuzi mu byalo eyo kati buli omu yeekolera kyayagala wobo otunuulidde abantu abali ku byeyo so far all numbers bonna baasoma naye lwaki yeno corruption iti yagezaako okufuna omulimo ne bamusaba leeta kino leete sente bweziti ne bifairinga oba olyawo naye singa nti oba olwanyisiza corruption neggwawo nga omuntu aba agenda okwapulayinga omulimu bamubuuza interview ne bafollowinga nga interview si sente kubanga kati saa zino Uganda we yatuuka nti woba ogenza interview ate sente zikola nnyo okusinga answers zogenda okuddamu so that answers it is money nti wabuuza nti kino ojja kikola otya n'oteekayo sente of which gwe oba oyise bulungi ng'oko ogenda bugenzo so sendaba nti ebyo birina okukoma nti Minisita Balamu ne Honorable Namere nti banaaba etteeka lyo baliyisizza nga bennyini be basobola okukontrolinga bano abantu of which kisobola okukola tomanya kubanga kisingako corruption kubanga teriyo corruption wegenda kugwera mu ggwanga nga bakyalina buno obuzibu bwe bayitamu nti be bakuute ate saa zino bagenda ogira we bati nti ono bamutadde then ndina ekintu kye neewuunya like wano emabega Honorable Namere agamba president ye yamusindika then nono Minisita Balamu agamba General MK Kisanja no sleep then where I'm confused is like gundi bano abantu ani abajjayo already president yawo olukusa ono naye gwakiririzaamu ani ono eyamusindika ono uwe bwatera oteeka emabega kubanga ntera olaba video ze ng'alina ekifaananyi kya Geno emabega kati ani asobola okujjayo bano abantu ate asinga ku bano ababiri asinga president nono ani abasinga amaanyi ekyo nkikulekedde so kyovulaba nti eggwanga nayo lyetaaga aterezaamuko naye ku nsonga ya corruption ekyo ekintu naba Minisita Balamu bakoze kyebakozeeko bakoze naye ate ogenda olaba nti system yennyini yebalwanyisa of which nakyo kikuwa ekyokwebuuza n'ogamba wano bagamba nti ono twamusindika akole kino ng'olaba gye tuvuddeko emabegawo ne president yabogerako nagamba bakola omulimu omulungi ye yabasindika naye ate wembanga ate mpulira nga beemulugunya bagamba baba akateekayo omuntu ateekaawo n'akola bw'ati so of which ekyo kye neebuuza bana abajjayo abantu bano n'abana ababasindika ani alina obuyinza obw'amaanyi mu ggwanga jasi kabadde kalowoozo naye nga ku nsonga eyo nze kyendaba singa bano babeera ne basobola okuteeka bano abantu nga
wosangane omuntu yenna yalya enguzi bamuwa sente z'ekkubo teyakola sente kyetaaga ne babazirondoola kuviira ddala waggulu eri oba oli awo gye obuzibu gye buviira kubanga ono omuntu wa wansi mwennyini ono gwe bakutte katugeze bano balinga kifaananyi kye bateekawo buteesi bano for example be bakutte nga bano nze ndabanga kubanga ewaba babakutte ate ne babajjawo nga babateeka mu kkomera ate ne babajjayo vuiki ekyo kikulaga nti bano kiringa kifaananyi naye baliko emabega abantu bennyini bananyini kintu ekyo so abo betwagala mujjeyo nabo eggwanga ligenda atereera naye nga webityo byabadde nalabyekwawo ne speaker yavuddeyo nga awagira n'agamba ali ku saidi ye ey'okulwanyisa enguzi ovuiki kirungi ali ku saidi ye naye bayambye batya ku bano be babajja kubanga kiba tekikola sensi nti mukuta abali b'enguzi ate ne mubajja so singa babakwatirako ku nsonga eyo tekirina taabu kubanga abantu mu byalo engeri gye bayisaamu obujjanjabi tebafuna so oba olyawo singa bayambye ne babakwatirako enguzi kubanga tekyetaaga nga mu Uganda yonna tulinamu balamu omu tulinamu ne n'ameera omu nti enguzi tebagenda agisobola nga bali batono olwedde akifaananyi kikulaga olwedde nti bano be basiba babajjayo olwedde olaba nti ekintu kitandise oba zitowererera. The issue of the Honourable Balam and the Honourable Namere, what they are doing, as Parliament, we need to support them. We cannot, it is long when we last saw, because for us we are to hold them accountable. But now before we hold them accountable, they are putting their house in order. We want to see the Works Minister, the Attorney General, the Education. I've seen Honorable Peter Gwang here. I've heard him. I was following questions here. All the ministers, either tourism or health, we've seen ministers of health disrupting the sleep of people who are not used to being woken up, directors at midnight. Please, let's appreciate these efforts by the executive. For us, we've also started. But when they do better, we should not be feeling jealous that they are outsigning us. We should be thanking them. So, in my own way, if I was in Tororo, I would say Balam Oye, but I'm in Parliament as Speaker, I will not say that. I will not say that. So, ndozo kiraba nti ne Speaker eyavuddeyo n'agamba n'akinoganyala n'agamba kye bakola kirungi ovuiki ekyo kyeraga lwatu eri oyo yenna nti kye bakola kirungi naye obuzibu bwe balina challenge gye bafeesinga nti be bakwata ate be bajjayo so ensonga eyo simanyi ggwe ali eyo girowoozaako otya naye oyo yabadde Speaker naye yabadde awaayo endowooza ye w'ebityo byabadde so compare endowooza yawo mu comment section kwezi ensonga gw'olaba otya naye Namere ne Minisita Balamu gw'olaba nga banaamalako nga tebalina buyambi kwezi ensonga